The former Supreme Court retired Justice Professor Jojo Wilson Kanyeihamba has died at Nakasero Hospital in Kampala Monday morning. At the age of 86, retired Justice Dr. Professor Jojo Wilson Kanyeihamba had been receiving treatment at Nakasero Hospital. Following the sad news of his death, UBC TV visited his home in Buziga, Makindye Division, Kampala District. Some politicians praised the late as a person who fought for human rights. Yeah, of course, Professor, we shall miss Professor Kanyeihamba. First of all, he has been wise counsel to all of us as leaders in this community and as politicians. He has been a judge who has been doing his role and duties of guiding in terms of the laws and the constitution of this country without fear or favor. As a Supreme Court judge, we remember his judgments as one of those that have put a landmark in the justice system of this country. He would not fear the powers that would be in doing his job as a judge. And that is an example which each and every judge in Uganda should take by doing judgments that do not affect humanity, do not affect personalities, but do go as by the laws in this country. He has been a very good counsel to all of us. He has advised in the political fields, and he has been a very good resident in our place here in Buziga. He has contributed to the development of this area, and we shall miss him in that angle. Okusoka kwa byonna njagala kwebaza obulamu Katonda bw'awadde Professor Kanyeihamba ate n'abeera senior citizen omulungi mu kitundu kyaffe. Abadde bamutunuulira nga batulira mu kifaananyi ky'Abakiga. Nze namumanya nga ndi meeya. Eyamukonektingako obanga okunkwanaganya naye okujja mu lujja luno yali Seeka Lubega. Seeka Lubega ali awo ekyemmanga ye yakuza Kabila yali pulezidenti wa Congo. Yakulira wano waffe Buziga. Kati yandeeta wano mu lujja luno okumanya Kanyeihamba ne tuba bamukwano. Kyembadde mumanyiika abadde muwandiisi wa bitabo. Era singa interview eno ebadde mu office mbadde nja kulaga ebitabo by'abadde atuwa. Ekirala kye nanyumyako naye yaŋŋamba nti n'ettaka lya Kabaka naye ye tagenda kuddayo Bukiga. Kabaka yamuwa agenda kuziikwa wano. Era Katikkiro yasembayo okujja okulambula abantu abali prominent n'abakola bizinensi muno ab'amaanyi. Kanyeihamba ekifaananyi gye kiri nga yagula certificate ya miliyoni era n'asiima emirimu beene gye yamutumanga. Ekirala kye mumanyiko nti musango gwa Besigye ndowooza mu kulonda gwa 2011 nga bamubbye akalulu. Kanyeihamba yawukana ne balamuzi banne n'asala ekyo kyali kooti y'abantu kye yali erowooza ate nga kye kituufu. Omusango omulala era gwe yalimu Kanyeihamba nga gukwata kufa abanyigirizibwa gwe gwogoba Lord Mayor mu office. Mujjukira bulungi mu kamera zammwe. Kanyeihamba gavumenti okwembalasinga yajja n'egamba omulamuzi n'agamba nti oyo talina abawoleza ba gavumenti nti kagundike kana ka license oba ke bayita ki kali expired ne bamwembalasinga ne bamujja kubba. Kyagulanyi nga zembi obufuzi mu 2017 Kanyeihamba yayogererawo n'agamba oyo Samuel mu kitabo kya Samuel gwe bayogerako mu chapter y'omukaaga yali omuvubuka Dauda yakola ebyamagero yali mulunzi ng'ate musunyi wa jita yakuba golirase Butida oba envuumuulo ng'alanga Kyagulanyi. Era ebbanga eryo nti abantu bangi kyenyinza okugamba baweddemu ensa ku mulembe gwa Mwami Museveni naye ono omusajja agendedde mu myaka egyo ng'asigadde ekyo. Abantu bangi oyinza n'okusaba Katonda nti oba nange ntwalira wano kubanga tulaba abasajja be twali tulowolezaamu nga bagenze baweebuuse. Kanyeihamba agenze nakyo. Era kyova olaba mu kanso yange nagenda nga ba LC ne muwa oluguudo olwo. Yajja mu ofiisi abantu bayo waggulu baani bajjeno baani ne bakomplaininga nga baluyita Buziga Hill. Nga kyenyinza okusasula Kanyeihamba kumuwa luguudo olwo tuyita Professor Kanyeihamba. Era nasanga resistance nene nnyo ne meeting ne zituula nene mbagamba ng'omukulembeze processing manyi LC1 LC2 oluguudo baluyite Professor Kanyeihamba olw'ensonga ezo ze nkugambye okuba omuwandiisi w'ebitabo lwakuba kalicha yaffe mu Africa tetusoma muzungu kye yasooka tuge ffe tulaba bifaananyi era tubikula bifaananyi bye tunyumirwa. So ogwo gwe mukulu gwalese ku Makindye kuba Makindye alina abantu abali prominent naye abadde connected eri abakulembeze obwakabaka bwa Buganda n'okumanyisa abantu. Local leaders and residents in Buziga village who converged
at Professor Jojo Wilson Kanyeihamba's home spoke highly about the late as a loving person who helped the village in terms of development. Professor, in a tribute, okay, my name is called Besuje Silver. I'm born from Rwanda, where the late is coming from. The late has been my grandjudge, my grandfather, and he has supported me to be what I am now. He has supported so many. He has built schools in our county. We shall never forget Nyaruhanga High School. The founder was Professor Kanyihamba. It was his initiative, and the school is there. He even promoted the schools where you find there are children who are willing to learn and they don't have school fees. If they could not be with school fees, he had his bursary, he could sponsor, and children would come out. In fact, he has helped many, and they are aware we have lost a hero here. Yeah. Amanya nzitibwa Malatifa Bukenya, ndi mutuuze w'Ebuziga, Kirubu Zone. Chairman wange ye John Bosco Mlinda Muwongeezi Bulatodde. Professor mmanyidde emyaka 10, naye okubeera nnyo closed ku ye mu 2020 nga eyandeeta wano bamuyita Tariki Bukenya. Kale twali tulina era tukirina nakati tuyamba abaana b'Ebuziga abatalina mwasirizi. Ekyo tukikola buli January. Bwe twamutuukako yatwaniriza mu maka ge n'ambuuza oli muvumu, ne mugamba ndi muvumu kuba nze ki treasurer. Ne tumuwa bajeti yaffe n'atusuubiza olunaku tunadde okufuna ssente. Professor abadde tasuubiza n'atatuukiriza, ate nga niwaba kwadde nnusu 10 osayininga abadde muntu wa bwino, ate abadde wankyukakyuka. Ngera najja ne mugamba 2025 ngenda kwesimbawo. N'ambuuza ovudde mu kuyamba abaana batalina mwasizi. Ne mugamba we banaddamu ne bannonda nsobola okubeera area councillor era nga nkola ki paati yange. Nze nga nze nnyoliddwa nnyo kuba afudde mu kaseera mbadde mwetaagira ennyo. Ekirala professional nze yampa n'obutabo bw'okusoma bwa politics. Ne mbusoma bwe twaddamu okugenda mbuuza wakamalako bumeka. Ne mugamba ekituufu kino nti wampa bungi n'akasomako bubiri. Kati guno Desemba ne tudda wano nga tuzza omwebaza. Oluwaswa n'atugamba mukosefu mujja kudda ki olulala. Twali tuplaninganga ettiimu y'Ebuziga Youth Parish, Buziga Youth Council, tujje tumulambule. Tugenza okuddamu ku makya twakumukutu bamutimbikoza. Professor kyakyamuyigiddeko abadde muntu anywerera ku kigambo kye. Nze naye yali yanzibako ettaka lyange, naye najja nendeeta kwe nagulira byonna ng'eyanguza amaana n'aguza omuntu omulala. Nansaba ebintu ne mbimuwa n'akolerako. Era ettaka lyange nenkola ki? Ne ndinunula. Nyoleddwa nnyo era ffe abatuuze b'Ebuziga tufiiriddwa nnyo. Omusajja enjasaliivu ate erya mutama abadde anywerera ku kigambo kye. Abadde era Professor alwaniriddeko kuba ekyo kyatandikira waffe ffe kitaffe bwe yafa. Bangi nnyo abaali beesomye kubanga abaali beesomye okutwala awantu awo wonna okutwala ettaka eryo. Professor n'avaayo n'ayimirira n'agamba oyo yali muganda wange mwe yabankwasa era nze looya wammwe. Era tetulina wadde n'ekikumi kyonna wadde n'ataano ge twawanga Professor. Professor nga ne waaba agenda kufuluma nze nga nkubira essimu Bukenya oliwa
jangu nga njija misindi ng'atuuka ngamba omanyi nze siriiwo ngenda kuwa kulaba famire yange naye nkubidde looyo ono ngenda bamulekera yagenda okukola ki Professor n'asayininga check n'agamba gitwalire looyo ono ali ku kizimbe w'ekiti we mugenda okubanga mukola kipaka wenkomawo ekyo kibaddewo enfunde emirungi mingi nnyo ddala so era ffe singa eryo ettaka terikyaliwo ne lwa Professor naye ate ekyo nti naffe n'atuyigiriza ku byamateeka ki omuntu olina okubeerawo ku ttaka kubanze kati ensonga ez'ettaka era ekyo nkimwenyumiriza munnyo kuba kati nange abantu bangi bavaayo ne baneebuuzaako ku nsonga z'ettaka era nange nga Professor wabadde yagezanga nga ngamba kino kitambuza watyo kikola watyo kikola ki nange ne mbakola ki era bonna badde bavaayo na buwanguzi so tufiiriddwe omuntu Uganda efiiriddwe omuntu n'ensi yonna efiiriddwe omuntu ayimirira ku mazima Professor abadde ayagala nnyo amazima era tusaba nti singa bannayuganda ffenna Katonda ono yaleeta okufa ne bannaffe baabasoose okujjawo bye bakoze ebirungi nga si kubawaanira naye omuntu ng'akoze ekirungi so ffe abasigadde abaatulekedde kyakulabirawo nensaba bonna bannayuganda bannange tulabire ku Professor ate Professor kyabadde atambulirako ffe abasigaddewo naffe tukitambulireko mwebale nnyo yenze Wanyera Abubakar nga nze abadde kyamana bavuka mu guno omuluka newankubadde gasikyali kati ngenda kujja kuba kansala 2026 omuluka guno gwebuziga Professor abadde mukwano gwange Professor ntwakwatagana emyaka egiyise emabegaawo nga tulina program ze tuzenga tutambuza eza go back to school okuyamba abaana abalina mu asirizi era program twagitandikawo okusobola okuyamba abaana bali mu buziga Professor bwe twamutuukirira n'atwaniriza bulungi ono munnange ono Bukenyo ne yanyanjule wa Professor ne mukwano gwange awaswa era abeera waneeno so Professor ne tufuuka ba mukwano okuva mu biseera ebyo tubadde nga bamukwano era nga tumulambuulako abadde nga musajja mugonvugonvu naye ate nga muntu w'abantu nti mbawo mutuukidde akuwaki akuwa obudde n'omunyonyola ensonga yo gy'oba olese mu ddiiro so amakyagulwa leero tufunye amawulire ag'ennaku nti Professor tuvudde ku maaso ate nga mu kaseera ke kamu mbadde ngeza okuteekateeka okujja okukyalira Professor ndabe embeera kimwali naye kyannaku nnyo okubanga Mungu akoze ki amujjudde Professor ono toyinza muviirako awo era ogenda okuva mu maka ga Professor wano ng'ayina ate byakutaddemu ebirala oba ng'ayina byakunnyonnyodde ebiyinza okukyusa obulamu bwo nga ffe abavubuka naddala ffe abavubuka kuba abadde musajja mukulu mukaddekadde ate musajja abadde muyivu munamateeka ng'asomye naddala amateeka so abadde nga tutambuzamu edoketi ey'okubanga tutambulira mu bwerufu ate na buli kimu kye tukola tugezeko kikolera nnyo mu mateeka okwewala ebigwa tebiraze kyoyinza okukola ekintu munnakwegaana so Professor abadde musajja muzadde musajja musomesa musajja ayagala ensi ye buziga okutwaliza wamu kubanga buziga gwe muluka mwada wange lya sofe nga ffe bana buziga tufiiriddwa nnyo ntimbu tufiiriddwa omusajja ow'amaanyi kibi nnyo kibi ddala nti buziga efiiriddwa naye Uganda yonna efiiriddwa Africa efiiriddwa n'ensi yonna kubanga kimanyikiddwa bulungi nti Professor Kanyehamba ye musajja eyasoma amateeka n'agamalayo era yaliko omulamuzi omukulu mwena mukimanyi bulungi so kibi nnyo okubanga tufiiriddwa yogerako Professor n'Obwakabaka toyinza muviirako awo era ogenda okuva mu maka ga Professor wano ng'ayina ate byakutaddemu ebirala oba ng'ayina byakunnyonnyodde ebiyinza okukyusa obulamu bwo nga ffe abavubuka naddala ffe abavubuka kuba abadde musajja mukulu mukaddekadde ate musajja abadde muyivu munamateeka ng'asomye naddala amateeka so abadde nga tutambuzamu edoketi ey'okubanga tutambulira mu bwerufu ate na buli kimu kye tukola tugezeko kikolera nnyo mu mateeka okwewala ebigwa tebiraze kyoyinza okukola ekintu munnakwegaana so Professor abadde musajja muzadde musajja musomesa musajja ayagala ensi ye buziga okutwaliza wamu kubanga buziga gwe muluka mwada wange lya sofe nga ffe bana buziga tufiiriddwa nnyo ntimbu tufiiriddwa omusajja ow'amaanyi kibi nnyo kibi ddala nti buziga efiiriddwa naye Uganda yonna efiiriddwa Africa efiiriddwa n'ensi yonna kubanga kimanyikiddwa bulungi nti Professor Kanyehamba ye musajja eyasoma amateeka n'agamalayo era yaliko omulamuzi omukulu mwena mukimanyi bulungi so kibi nnyo okubanga tufiiriddwa omusajja yogerako Professor n'Obwakabaka amanya Shifa Kironde ow'ebuziga bannange tunywereddwa nnyo olw'okufiirwa Professor abadde mwami mukulu ng'atuwa abagezi
ngaffe abavubuka era Professor abadde mwami wa nkyukakyuka nnyo ng'ekitatambudde bulungi Professor nga tugenda tumwebuuzaako ate Professor ye muntu abadde ayagala abantu kubanga Professor wano ewa okyamira waliwo boda stage Professor ye muntu eyakkiriza boda stage eyo okubeerawo kubanga abantu abamu nga ba Professor bitera tebaagala boda zibasemberere ate era ng'aba boda baŋŋambye nti banyoleddwa nnyo kubanga bunaku nkulu abadde abalabirira baweereza ssente nga wa boda mwayo $5,000 era bali mu kunoonya kwa maanyi kati nganze kansala to be LC3 Buziga nyoleddwa nnyo wamu kyenva ndi wano okukungubagira Professor tugenda musaalirwa nnyo mukama amulamuze ekisa. Retired Dr. Justice Professor George Wilson Kanyeihamba died at the age of 86, was an author, politician, a former Justice of the Supreme Court, former Cabinet Minister, and Member of Parliament. He was also a chair of the Legal Committee of the Constituent Assembly that made the 1995 Constitution.